Olusimbi, Administrator wa Uganda Musicians Association. Olunaku olwaleero lwa njawulo nti tuzza okuwa n'okuwa enteekateeka egenda okukolebwa nga tukyusa obukulembeze. Ekyokubiri, twawuliddeko eŋŋambo nti abadde pulezidenti waffe yalekulidde. Nziyita ŋŋambo olw'ensonga nti sinnafuna bbaluwa butongole n'enjuwa secretary tunakudisikasinga nsonga zonna ze tuwulidde nga muwa amawulire ge muwadde nti mwami Wyke Benda pulezidenti wange nti yalekulidde. Naye nga constitution yaffe bwerambika nga naye bwe yajja mukyala Sophia Gombya bwe yalekulira n'atwala obukulembeze era asindi mweteefuteefu okutwala obukulembeze bwa wuma mu maaso okutuusa bwe tutuuka mu puroguramu y'okulonda. So tulindiridde ebbaluwa yokka ekakasa nti omukulu yawandiise abantu bafaanagana. Ennaku ezo nalaba omwami afaanana principal w'Emagere gwe bayita principal, nalaba omwami amufaanana, nalaba omwami afaanana Dr. Jose Chameleon, abantu bafaanagana. So tutwala nti ezo ŋŋambo naye mu butongole tunafuna kiwandiiko kiraga nti mwami Wyke Benda yalekulidde obukulembeze. Nga Sophia Gombya bwe yakola kiwandiiko kyajja tukidisikasinga ne tukkiriza resolution ye era n'agenda bulungi. So naye nga enteekateeka yonna ekibanga kituufu nga yalekulidde, njagala obbakakasa tuli beeteefuteefu era madamu Cindy Sanyu mweteefuteefu okutwala obukulembeze bwa wuma mu maaso okutuusa omwezi ogwokutaano ennaku z'omwezi nga 22 tunaakola okulonda okw'abakulembeze abalala. Ensonga endala lwaki tuli wano, Secretary General agenda kutumenyeramenyeramu nga bwe tutambudde mu bbanga eriyise nawa association weetuuse n'abayimbi okumanya kiki ddala ekigenda mu maaso mu budde buno. Naye ku nteekateeka y'okulonda nja kuba ngibawa era ngenda kugibawa. Naye olunaku olwaleero mujja kwebuuza nti Mami Halima Namakula tuli naye olwaleero. Mami Halima yalondebwa akakiiko komiti eno eyawuma okubanga y'omu ku baadvisor wamu ne mwami Misa Kisemakula era abadde batubeerawo mwami Matovu Frigo be bamu ku baadvisor be tuyina aba association eno era bazze tubatuukirira mu bintu bingi era ebisinga byonna babitegeera ebigenda mu maaso buuma. So tweyanziza nnyo, tweyanzeege nga ngenda ku nteekateeka eno Senator Secretary ey'okulonda yesinza okubanga kuba ye programu yaffe eddako. Ekisanja kyaffe kiggwako ekyabano abaliko kiggwako ennaku z'omwezi nga 26 omwezi ogwokutaano aweze emyaka 2 nga bali mu ofiisi. Naye situjja kulinda kisanja kiggweko nga constitution bwerambika. Enteekateeka y'okulonda yo etandikirawo Bunambiro era nga twagitandise dda. Abasobe ne baliko okunda kwa president, vice we secretary wamu ne deputy secretary n'omuwanika ne publicity. Awo oluvannyuma tujja kubaawo ne generals ebika bya music abayimbi bye bayimba aba hip hop, dancehall, country music, kadongo kamu, aba religious producer, abakuba ebivuga, abawandiisi n'abazinyi. Then the regions ez'enjawulo kuba tuyina ba members 180 mu Wuma naye nga tulenjinga mu regions ez'enjawulo Eastern wonna wali ba members ba Wuma kuba tubaddeyo nga tuwamobilizing ebbanga lyonna. So basabo ne banyabo okulonda kugenda kutambula bwe kuti samukkirize mbateekere program buli muntu yenna aliyeyo buli muyimbi eyandiyagadde okwetaba mu kulonda kuno okutwala obukulembeze mu maaso. Ennaku z'omwezi nga 15 February ye balaza ejja bajja kutandika okupikinga forms. Forms ezo bajja sasula emitwalo 2 ng'atwala form. Ennaku z'omwezi nga 23 paka ennaku z'omwezi nga 3 tujja kwa nominations zaabwe bajja kujja ku National Theatre bwe tugenda okwera buli kimu n'okulonda kwabwe kujja kubeeraawo. Bakomyewo empapula ezo nomination nga bajjuzaamu bye tusabye bye twetaaga n'okwatakinga evidence
then basasule emitwalo 5 oyo ali ku kya president sasule emitwalo 5 ku lunaku olwo sente ziri non-refundable emitwalo 50 oluvannyuma Maachi nga 10 tujja kusinkana abakulembeze bonna ku mitendera ogwa secretary ba producer eyesimbyewo bonna tujja kuba ne meeting nabo officially awo era nga 10 batandike campaign zaabwe tubate bagende bagenda okutwala nga bazze ku lunaku olwo abalonzi kuba okulonda olina okuba ng'olina kaadi ya wuma ng'oli memba yiko wa wuma yalonda era enkaala z'abalonzi zonna amanya g'abalonzi buli memba wa wuma gajja kuweebwa candidate oyo asobole okuba campaign ng'akubira mu bamembers bokka aleme kuba nga atambula anoonya buli muyimbi ate nga abamu tebagenda kulonda so olina okufuuka memba procedure abagimanyi okufuuka memba nga ennaku z'omwezi 10 omwezi ogwokuna n'ennaku z'omwezi ga 17 tuli mu nteeseganya ne television ezimu okulaba nga tufuna debate abantu bajje batuwe ku nteekateeka yaabwe enteekateeka namutaayika balambulule bagenda kuyamba batya abayimbi bateeseteese biki abantu bamanye nti bano bagenda kuyamba abayimbi bwe bati oluvannyuma ennaku z'omwezi nga 24 tujja kuba ne meeting ne ba advisor ba elder mukyala Alima mwami Sakyabo nabo abalala tujja kufuna okuŋŋaana nabo boogereko eribbo babannyonnyole nabo baabwe bagenda okukola baba advising kuba bwabaddewo akaseera bategeera nnyo industry kyeyeetaaga ennaku z'omwezi nga 22 omwezi ogwokutaano tujja kukola okulonda kwaffe kujja kubeera ku National Theatre abayimbi ba members ba wuma bakole okusalawo kwani gwe baagala abakulembere mu bifo ebyenjawulo ebifo bino byonna okwatakinga value ku kintu ky'olimu okwatakinga value n'okubanga kyannaku nti abatandika ekintu kino tebagenda kubaawo nga bwe tuteredde nti weesanga nti bafiina bano ba Waikibenda ba Mwami Julius Kyaze ba Isaac Ruki ba Semakula tebafunye mu kintu kino olw'ensonga nti bwenge gye bakitandika temubadde ssente temubadde kyate nga bateekamu ze balina ate nga abamu bayinza obuteesimbawo naye bano abagenda okwesimbawo bazze mu kintu ekiteeketeeke bazze mu kintu nti for the first time bajja kuba ne budget gye baraningira so naffe okussaako essente zino we attaching value omuntu ajja mu kintu ng'akyagala amyuka president oba chairman wakaswa emitwalo 4 secretary general oyo alina okuba nga amanyiyo olulimi lumu oluli foreign naddala oluzungu ng'asobola okulwogera bulungi mu ngeri y'okutukiikirira mu bifo ebyenjawulo gye banaabagenze asasula emitwalo 4 so madamu Fino ono yabadde general secretary waba ayagala okudda ku kifo kino asuubira okusasula emitwalo 40 ekyalo ekyenkizo ekiriwo nti abantu bonna abaali babaddeko mu wuma n'alizayininga kyeyagalire tasuubirwa kujja kupiikinga form because kakasa nti oba oli awo baatuleka mu kaseera akazibu otusinga okubeetaagira olw'emirimu emirala oba oli awo nti tetwesiga tetumanyi oba n'ababwesimbu bwe tuddamu okubawa ofiisi zino ne bazitwala mu maaso ekirala omuntu agenda okutwogerera sekamwa publicity asuubira okuwaayo emitwalo 20 naye oyo alina okutuwa program PR strategy engeri gy'agenda okukyusaamu face ya association agenda kukola atya association okukyuka okusobola okulaba nga naffe tumanyikibwa internationally nga bwe tugezezaako okukola nga bwe tujja obayisizaamu enteekateeka yaffe webadde era nga maliriza tusuubirwa ba hip hop representative abo era bajja kweronda ku lunaku luli tugenda kuba kalulu ka secret ballot wagenda kubeerawo ballots eza buli kifo n'ebifaanyi byabwe omuntu ajja n'atiikinga omuntu oyo naye bwe tutuuka kuba hip hop kitegeeza ba hip hop abali mu wuma be bagenda okulonda omuntu waabwe era desike yaabwe ejja kubaawo agende wali bamuwe nga tukakasa oyo ayimba hip hop alonde
omuntu waabwe ne ba producer we batyo n'aba religious we batyo na buli kintu kyonna aba instrumentalist bonna bajja kukola we batyo. Then aba region bano bo bagenda kutusindikira, bagenda kulondera gye bali batusindikira omuntu oyo akize ku banne oba basobola okutuula ne bakkaanya unanimasire kitusazeewo embaale Mark 10 yabatukiikirira oba Sansi oba Blue and Black nti oyo yajja okutukiikirira bamutusindikire butereevu batuule. Naye ensonga lwaki ensimbi zino weziri programu giwulidde nti tugenda zikozesa zigenda kuyambako mu kuteekateeka okulonda okulungi kwawukaneko n'okulonda kwe twalina emyaka 2 emabega ku jahazi oba kwe twalina emyaka 4 emabega ku Lafters nga tulonda Mwami Julius Kyazze abantu bawanika mikono ne ku Lafters twawanika mikono entubala abamuntu asobola n'okuddamu n'awanika lewo omundi guno bikyuseeko yensonga lwaki twataakinze value. Wentuukidde wano wabaddewo ekibuuzo ekigamba nti ye bano ababaddeko bakoze biki ebbanga lye tumaze. Nsaba mu dakiika emu era mbayitiremu ku bintu ebikoleddwa ebbanga lye tumaze nga tuli mu ofiisi er'emyaka 2. Bapulezidenti bonna Njoge yalunye tugenda kuba misinga ne White Benda wabanga kituufu yaresigninze tugenda kumumisinga nnyo bonna tuba misinga. Naye tugezezaako okulaba 1 nti association egatta abayimbi bonna wenjogera ate mugenda kukikkiriza bye mutakkiriza bye mulowooza nti tebasobola kubeera mu wuma injogera mazima bonna bazedda abasinga bamaze dda okujoininga wuma mu budde buno bwe tulimu. Tugezezaako okugatta abayimbi bonna abayimbi abakulu n'abato bwe twatandikira twalina eŋŋombe gamba abo bakadde abano bato bano bakadde ekyo nno kyaggwawo dda twogera olulimi lumu. Tusucceedinze mu kujoiningiza wuma mu union, tusucceedinze okukola endagaano working agreements ne embassies ezimu ng'eya Bufalansa okulaba nga n'eya Bungereza abayimbi baffe baba bagenda okufuluma okutambula bayambibwako mu nsonga ezo. Ekyokubiri ekisingira ddala obukulu tugenda kukola okulonda ya achievement y'amaanyi tugenda kukola handover nti weesanga nti ku bakulembeze abaasooka ababiri Mwami Isaac Ruchi ne Julius Kyazze tetwakola handover naye tugenda kukola handover ate nga mukimanyi ekyo nakyo kyamaanyi nnyo. N'ebintu ebirala bingi tukoze ebintu bingi meetings okuyamba abayimbi sako yaabwe weeri etambula Uganda Musicians Sako erina account mu banka abayimbi basevinga sente ebintu ebimu tubikoze nga tubikola inside because association yaba members sako yaabwe weeri etambula ndowooza Mwami Isaac Ruchi ekyamaani waayo tuyinako Hanson Baliruno Mami Alimera kwalinga advisor Fina kwalinga secretary ate era bakozeyo ne sako endala jendi chairman okuba guiding okusavinga sente eyo y'emyoga we bagikoze ne bagamba aboluta to guiding awo nayo weeri kwegamba ebintu bingi ebikoleddwa mu kaseera kano nga tuyambibwako nnyo abakulembeze baffe na guidance y'aba president baffe ab'enjawulo ne Madam Secretary ono abaddewo okulaba nga ebintu ebisinga bitambula. Tusaba accountability musabira buwanguzi waba agenda kwesimbawo kuba teri mukyala asinze kutuyamba kukola ng'omukyala ono mu ngeri ya accountability. Tubuuza bino biriwa mukole bino tusobola nga tuyamba abayimbi okutereera. So zezimu ku nsonga ezo tweyanziza ne tweyanzeege nja kuyita secretary abeeko nekyayogera. Amanya gange Mpino Masanyalaze abanyi bemanyi nga Mama Santon ne Sun City akolanga General Secretary Uganda Musicians Association. Osobola ddala okwogerako as a supplement Uganda Musicians Association si kibiina nti kyaffe ky'abayimbi buli muyimbi gy'oli oyo wonna oli part of it otya nguze ne weewandiisa kuba kyekibiina
ekyatandikwa ba elders baffe oluvannyuma lw'okulaba nti tetulina family ne bw'osanga ba lawyers baba ne family ne bw'osanga baani kasita basukka omuntu omu baba balina family. So bwe mbuuza omuyimbi atandaba kuwandiisa mu Uganda Musicians Association family ye eri luddawa. So office yaffe eri open, jangu wewandiise obeere ne banno omanye ekigenda mu maaso. Tosobola kumanya kigenda mu maaso nga tolina banno tobalimu. Tulina omukutu abeewandiisa kwe babeera kitegeeza information yonna eba flowinga baba bagimanyi bulungi. So okukyongerako ekyo omuyimbi yina atandaba kuwandiisa mu Uganda Musicians Association nkukoola ojje weegatte ku banno kubanga mu struggle gye tubaddemu Uganda Musicians Association ebadde recognized nga apex body etwala abayimbi bonna era essaawa yonna tugenda tandika okutambula for recruitment mu ggwanga lyonna tusobole okulaba nti tuli wamu for a common voice towards a common cause. So slogan yaffe eri nti together we can. Okujja okwewandiisa mu Uganda Musicians Association olwa covid sente zaatoolebwako. Of course tewasobola kubayo kintu kya bwereere kuba offices zisasulwa empapula zigula n'emirimu emirala egitambula osasula emitwalo 2 gyokka. That's only 20,000 ofuna ID yo nga weegatta ku mugendo gwa banno. Otherwise aba members aba Uganda Musicians Association mwe bali nnyo okubeera wamu nabo. Omulimu guno ogwa General Secretary w'abayimbi mulimu munene nnyo nnyo. Okusookera ddala neebaza abakakiiko komiti eyawuma naddala ba presidents baffe ababiri. President Sophie Gombya, thank you so much byonna bye wakola twasiima, though you resigned naye we just wish you the best. Then point eya President Waiki Benda as the General Secretary sinaba kufuna official resignation letter from him. So bwe nabangifunye tujja kuba tubabuulira ekiddako. Otherwise the Vice President Cindy, the King herself, is very, very ready. Kubanga Constitution yaffe egamba nti in case of anything about the President, Vice President are becoming a President by default. So Madam Cindy Sanyu is very, very ready okubeera President waffe addako. Ekirala mu bbanga tetukoze okuva nga 25 lwe batulonda ku jahazi kansokera ntangazeemu ako abayimbi tulina okuyiga okubeera wamu bwe babayita mujje si kubeera criticizing nti ate abo mwabalonderawa bwe bakuyita jangu olabe ekigenda mu maaso. So twafuna okulonda nga 25 ku jahazi pia kwe kufuna akakiiko kano ke tubadde nako akagenda ekisanja okuggwako mu Gwokuna. Abamu babadde bagamba babalonda batya bakola batya naye kati tetudda mu kweruma nti babalonda batya. Kye batutteko olugendo lwe batutteko mujje abali very interested mujje mutandikire awo. Nze bw'oba oli eyo ogamba nti fiina tasobola kuba sekretary waffe jangu amateeka bagakusomedde, you must be a musician, osasule fee then weesimbewo. Bonna abadde bacomplaininga abalowooza nti basobola okukolera industry ekirungi tumuvinga step forward. It's high time you came out. Mujje tukolere wamu n'omutima gumu tutwale industry maaso. Nebaza nnyo Mama Halima aliwo nnyo ku lwaffe atwadvisinga kino na kiri. So tukwebaza mmemme webale kubeera ku Uganda Musicians Association. Council Silver Kyagulanyi oyo ye atuyambako ebyokubaga empapula okubaga atulambuludde atya yakulira side eyaba lawyers. He's our lawyer officially abayimbi. We are proud nti naffe twafunayo lawyer ate nga tukyayongera okufuna abalala. We are so proud of you Council Silver Kyagulanyi. Thanks for the great work. Ekirala twasobola okufuna office ku National Theatre. Office eno currently esasulwa akakiiko twesonda bwesonzi leta ye 5 leta ye 10 ne tugisasula naye nasobola okumitingamuko administration ya Uganda ya National Theatre
Uganda National Theatre nembayitiramu ekintu kino ne tubagamba nti we are your family, you are fathers and mothers, titusobola kuba nga tupangisa ennyumba yaffe, so anytime bangamba bagenda kunziramu, otherwise rent, it is the committee which pays rent. Ekirala kyenjagala okutangazaamu, association eno tebatusasula, tewali atusasula, kitukakatako okubeera nga tulombingira tunoonya engeri association yefunamu ssente. Kyova olaba guno omulimu si mwangu nnyo, gwetaaga omuntu ng'olina passion for the industry ng'ate oli very much hard working. Kyova olaba nti oba oluusi omuntu ayinza okujja nga alina expectations endala nti oba it is going to be a white collar job sitting there as a president oba as a secretary, naye kino ekintu tukitandika butandisi. Twagala kuleka mark, nze nga nze fina njagala kuleka legacy. Kubanze oluusi ntunuulira abayimbi abalala ne bagamba lwaki kino temwakikola nga we muli. So I don't want to be blamed nga nange nvuddemu mu bintu bino, njagala at least ndeke block ku industry eno. So ekintu kino ekya obukulembeze mu association etasasulwa kyetaaga muntu ng'olina omutima ogwa industry ng'oli ready kuba ate ne betukulembera sibaawo naye omuntu okuddayo n'ogamba nti bakoze kino balidde ssente kati kirungi nnyo nti okulonda kuzze mujje mulaba oba tubadde tulya mwesimbewo mulaba oba tubadde tusasulwa. Otherwise aba resigninze, I respect all the opinions, omuntu aba waddembe to move in over out. So Wakibenda, I'm just waiting for your official resignation letter addressed to the association to be perused in through by the committee to fune resolution and then to babulire ekiddako. Otherwise naba media mbebaza nnyo, you've been there for us. Tetunywa kate bwe tubayita meeting temunywa chai, tetuba na sense ne mutubeererawo. So tuwasaba mukipinge on favor mwe, we need each other, let's be there for ourselves. Nene kakachai kabaddewo otherwise neyanziza nnyo neyanzike kati kino ekirala ekyatukozesezaamu ku amendments aga ebya okulonda. Abantu abasinga bamanyi tino okufuna ekifo, just kufuna kifo tinkulira kino nkulira kino, there are strings attached. Do research about your position. Nina college, what do I add on? Tugenda having a soon a general meeting where buli abadde mu kifo agenda kuwa report nti nkoze ekinze mbadde nkulembera ba hip hop obamba bring it together mbakozeemu kino bwekindi. So neyanza nnyo gundi no document prepared by our admin egenda tuyamba nnyo, ndowooza mulaba tutandise step by step gye tunaggwera eyo kigenda kuba kyakabi. I call upon the electoral commission egenda kuyambako mwami byabakama nzija mu office yo. We need some sponsorship nga tutegeka okulonda kuno, twagala kubeere nga kwa mazima nga abantu kuno twagala kukozesa ballot papers. Ekirala abantu badde babuuza why people are going to pay money. Teri association teri kintu kigenda kukolebwa ku bwereere, sente tesobola kuva mu nsawo yange, tesobola kuva mu ya mama Halima. Empapula zikozesebwa ba admins tubasasula. So I think that is not a big deal. Naba esimbawo bonna wali bwa LC mbasasula ka subscription fee, so it's not a big. Omuntu wabaye agala kubeera president waffe really emitwalo 5 you can pay that kubanga oba president si bwangu, you must be a big person. Ekirala tukoze 10 years zino omuntu ng'abadde mu music for 10 years kitegeeza alina experience, amanyi omuyimbi omutono omukulu, alina that respect, alina okubeera nga ali clean social behaviors. Kugamba twagala okujjawo ebifaananyi engeri gye batulaba. Most of the people think musicians are like oba hopeless, they oba what, they are not what you think. They are big people. Era kino kigenda kulaga nnyo nti tugenda kukyusa image ya music industry. Uganda Musicians Association is going to change the image of the Uganda music and the musicians. Tutya kubino byetutandise okukola amendments. Otherwise abayibi bonna gye muli mujje mwegatte ku Uganda Musicians Association. One of the achievements admin ajogeddeko, we have an MOU with the union eringa police when it comes to industry, Union of the Creative Arts ekulirwa Madam Anita Serwaji. Union erina endagaano, erina MOU ne Operation Wealth Creation towards the creative art. Kitegeeza bwe tuwa wali ekyo kye bayita lobbying.
era abayimbi mwenna yensonga lwaki olaba kati tugenda tutandise okuba ne workshops ku Lwokusatu tulinayo workshop about the benefits of the union, benefits of being with the union, SACCOs. Our SACCO is going to be empowered by the union, so you can see we've done something. Otherwise, I wish the best to all the people who wish to come on board for the nomination. Yeah. Nze ndi ku advisory board ate nga nze patroni wa bayimbi wa UMA naye achievements zemwabadde mubuuza nti achievements ki ze tuyina omanyi it takes a while tutandise music nga utandisa with love oteka kuba nga olina omukwano oba nga oli ne mu drama mukwano bye twali tutandikisiza naye kakati time yakyuka eno gundi ya .com mwandibadde mukimanyi nti ebintu bikyuse tewali kintu kisobola kulwaninga nga tewali kasente kayingira ate tusobola kugamba nti secretary wooli gwobyagala ennyo tandika okukola ki tandika okusasulira buli omu nedda mama Halima otudde awo gwe tandika olina sente oteeka okuba nga olina sente tuteeremu kati buli muntu yenna okuvaliwinga ekintu kyolimu ng'okitaddemu ka sente Fino no gwe mulaba atambula nnyo era nja kujjawo ekyomuyita maama kubanga mukaddiya akyali muto naye atambula nnyo atambula ate nga kaagala kye kakola ne love akola ne love oyo gwe mulaba oyo tatuula buli kaseera nze nange mutawanya nemuzira mu inbox naye akola water owulidde nga tetulinawo ne Baron naye akola emirimu kugamba waliwo abantu abataddeyo obuteesi time yaabwe kati mmwe ababuuza abantu ababulijjo abagamba nti banange awo sente balyandye temuli sente temunabaamu sente naye tukyusizaawo ekintu nti abayimbi bagenda kutandika okubeera ne sente tugenda okubayigiriza sente muzikola mutya tubayigiriza nga fina bwayogedde tubayigiriza empisa buli muyimbi naba n'empisa okuyombayomba kulekeraawo bannange okuyomba kwe tubadde tukolako bwe mba mwebuza tumaze ebbanga nga tukola ki okuyomba kubadde kungi kubanga banyiivu n'olwekyo kati kye muba muteeka ebweru eyo mugamba abantu abayimbi babadde banyiivu okuba tebadde tebakola naye kakati ebintu bigenda bikola kibitereera era ng'essente ezo zoogerebbwa essente ezo zigenda kukola ki ekibiina tekisobola kuyimirirawo nga tusasula we basula amino we tutuula tusasula buli kintu kati muzze tulina okubalisa kantu fiina yasasudde nange nosasulidde nange yansasulidde kakati tukyakola ne ku kya National Theatre nga bwakyogeredde tukola ku National Theatre komewo mu ba artists kati National Theatre ntulemu okuba nga ate tusasula nakyo bwe kinaayitamu tujja kuba nga tuli bulungi achievement tukoze SACCO tutandise SACCO era nga bwayogedde nti abayimbi mwenna mujje tutandika okuteekamu akasente naffe tuba nga tofudde ne tutandika okugamba banemu tukoze tutya akasente bwekali nga tuyikira mu SACCO yaffe nga tugyayo akasente buli omwaka ku katono kayina nga tuteekamu bannange this is the new UMA byegenda okuba new UMA guno omwaka tukyusizza sente temuzitya tujja zisonga mpola tuziteekewo wano mbadde ntunudde nga tulinako n'abadiaspora tugenda bateekamu akasente kajja kuba nga kava ebweru tetujja kuba baavu nga bwe tubadde ate abayimbi basomye ngera batwogedde nti tulina ba lawyers sijja boogerako naye tulina bangi kati tulina abasomye bino byennyini bye tulimu tulina abasomye communication tibasobola okwogera muwulireko ka secretary kaffe kwogera bulungi bantu basomye kati bwebwaga tonayita muyimbi mudongo think twice